TV omulungi tukwaniriza neera ku mulundi guno ekiro kino eky'omukisa tukubuuzaako ne twongera okutegeeza nti bwe tuli okuweereza era Salaamu TV olutimbe lwo olw'emirembe ate olutimbe lwo oluyigiriza empisa ku buli myaka gyonna omulimu omukulu kubeera nga tuyigiriza abantu empisa ennungi n'okubeera nga bawangaalira mu nsi muno nga bantu babuvunaanyizibwa. Ekiro kino tubeera ne program ekkubo nga ekkubo tubeera tugenderera mu kulaga abantu butya batambula mu nsi eno naddala abakozi b'emirimu egiryowa egy'okulyowa abantu emyoyo nammwe abantu mwenna abagezaako okulaba nti muwangaala mu nsi eno nga mugyeyagaliramu nga mutambulira mu buufu obutuufu. Programu eno nga ebeera egezaako okulaga ng'omuntu obuvunaanyizibwa mu nsi eno wandibadde weeyisa otya mu ddiini yo oba mu nsi yo. Amanya gange nze Mustafa Muhammad Mutuhe okumwanjuza era omuteesiteesi nga mu studio tubeeramu ne mukadde waffe musomesa ate omutendeke mu nsonga zino Sheikh Idris Ahmad Kasujja muzzukulu wa Lubobbo kubeera nga atutangaaza era gwe tutambula naye mu nsonga eno. Kamusabe Sheikh atutoolere ku salaam then tugende mu maaso ne programu yaffe inshallah. Abalabi baffe mwenna abalaba Salaamu TV ate nga mugobeera nnyo ne programu zaffe zonna Salaamu TV zeeweereza kambalamuse nga mbaga nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh mujebale. Alhamdulillah. Mujebale jobu walimu. Tugezaako. Kugezaako nno. Ese. Omuntu eyewaayo yenna n'akola omulimu gw'obuwalimu. Kubanga si myangu naddala ku mulembe guno. Kubanga tulina mixed cultures. Nti tulina entegeereza enjawulo okusinziira ku muntu. Tulina kalica enzungu, tulina kalica ezaffe enzaaliranwa. Nze omukiga kati mba nnina ebyange. N'omuntu ne culture ze twadopting along the way mu kusoma wano oga nti kirayika enkola y'obusiraamu eno yali etulese nnyo emabega olwokuba obisomye mu luzungu n'olanga kyanjawulo then tubeera n'eddiini yennyini nga naye erina byetusomesa naye abalimu abavaayo okulaba nti ebintu bino abantu babibalansinga. Sheikh ogwo omulimu si mutono era tusaba Allah abanyweze abongere obugumu. So nze nga sikugezaako mulimu ogukolera ddala wabula kyemulina okukola kwongera mu maanyi nakwongera kutangaaza abantu. Kakiri awo wa Sheikh Sufiani baategekawo omusomo gw'abawalimu mulimu gwa ttendo ogukolebwa Sheikh Abdahiyo Kinobe aba Sheikh Kasimu Kiyingi Dr. Kisuule abawalimu abakulu babaddeyo nga basomesa abawalimu okulaba nga bongera obbabangula okutambula n'omulembe nti tuyinza okuba nga erimu naye ekola ki oyinza okuba nga ebiseera mwe wagisomera n'abaagikusomesa nga kye watugamba wano olulala nti oluusi tutwala ebigambo n'enkola z'abantu ne tubitwala nti nkola bw'erina okubeera. So bagezaako okulaba nti abawalimu batambula n'omulembe basigala ku mulembe. Twebaza omulimu ogwo omulimu gwammwe Sheikh mukulu nnyo era temujjanga okwo. Tuli ennaku zino mu kkubo obadde ojja otulaga empangaala bantu engeri gye balina how people have to coexist kubanga abantu balina okuwangaala awamu. Teri muntu man is not an island. Muntu toli kazinga tojja kubeera wekka nga akazinga kabeera wakati mu nnyanja keekutudde ku ttaka eddala nti kasobola okubeera kokka. Abazungu balina eŋŋombe eyo nti man is not an island. Kitegeeza nti omuntu yeetaaga okuwangaala ne banne. Ye entambula gye tubadde tutambulamu ennaku ezo ojja otulaga nti omuntu yeetaaga okuwangaala ne banne obulungi ng'otulaga dialogue abantu balina okwogerezeganya okudisikasinga oyogera otya n'omuntu. Naye ennaku zino ku ntimbe ku TV naddala TV eziri international naddala TV ez'Abawarabu ez'ensi ez'Abawarabu oba ensi ez'Abasiraamu ekiriko abantu bali mu nguudo olw'ekigambo ekyatutuukako mu Palestine oba Palestine oba Israeli buli omu alina bw'akiyita olw'ebintu ebizze bibaayo n'ebigambo omukulembeze wa America President Donald Trump byeyayogera
ng'aga nti ekibuga bakisengule naki netulaba nga waliwo obutali ekireese abantu abamu okufa abalala okukosebwa abantu kandi tebasobodde kuwangaala bulungi kati bwembirabye neŋŋanzi nali ndowooza nti ekizibu twogerera ku scope yaffe wano Uganda ndaba nga kisaasaanidde ensi yonna nti abantu basobola okwekalakaasa nga bagambye nti kino ekibuga tekikyali kyamu ekibuga kino sheekh ekikulu kikiina significance yaakyo eriki obukulu bwakyo buliwa mu busiraamu abasiraamu batuuka okwekalakaasa okutuuka ku ekyo ate mu nsi ez'enjawulo si wali wokkawokka we bakyusa ekibuga. Naam. A'uuzu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kakati katusooke tusomeyo ayemu mu sura gye bayita suratul Isra abalala bagiyita surat Bani Israil naye nga sura yemu Allah bwe yali atandika yaga nti subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'u al-basir. Kati mbufunze aya egamba nti atendezebwa Allah olutendereza oyo eyatambuza ekiro omuddu we ategeeza nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min almasjid alharam namwijja mu muzikiti ogw'e Makka ila almasjid alaqsa namutwala ku muzikiti ogwa Aqsa kitegeeza ewala anti kati okuva e Makka okutuuka Yerusalemu wala waliwo akatemerero okuva e Makka ogenda e Palestine waliwo akatemerero kakati ku mulembe guno omulembe kati gwa Nnyonyi naye waliwo akatemerero naga nti ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla ogwo gwe twawa emikisa awo naawo gwetoolodde omuzikiti linuriyahu min ayatina nga kyetumutwalidde okumujja e Makka okumuleeta awo okumulaga obubonero bwaffe kuba nabbi yali agenda mu ggulu naye yayitira luddawa yayitira awo we bayita e Baitul Maqdis. Kakati ekifo ekyo nkugambye aya ega nti min almasjid alharami ila almasjid alaqsa okuva omuzikiti gwawa gwe Makka okutuuka omuzikiti ogwewala ogwe Baitul Maqdis. Naye kati awo njagala osooka oyimirirewo abasiraamu ku mulembe ogwo nabbi yali akyali Makka yali tatuukanga Yerusalemu n'obusiraamu bwali tebunatuukayo Makyu naye yaga nti ila almasjid alaqsa yaguyita masjid muzikiti naye ng'obusiraamu bwali tebunatuukayo buno bwe yajja nabwo aya we yakkira eyo obusiraamu bwali tebunatuuka Yerusalemu naye Allah yayitawo muzikiti yaguyita muzikiti ate ng'omuzikiti kimanyikiddwa guba gw'abasiraamu. Kakati abasiraamu kwegamba obusiraamu okutuuka ate okuddayo okubeerayo nga abantu bagamba nti basiraamu kyajja ku mulembe gwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab era gwe bakwasa ekisumuluzo ng'abasiraamu bamaze okugulayo ne bamuwa ekisumuluzo ekiyingira ekibuga ekyo era kabona gwe bayita patriarch abeeranga kumpi
bishop oba bwatyo yamukwasa ebisumuluzo ebyo naye kyenkutegeeza nti ebyo bya luvannyuma ngeno aya yakadda n'olwekyo okuva emabega ogwo gwali muzikiti okuva emabega gwali muzikiti nga nenabbi tannaba kujja gwali muzikiti kakati bw'osoma waliwo bw'osoma sahih muslim mu hadithi eyogerwa abi dhar yabuuza nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ayu masjidin wudia fi lardi awal, muzikiti ki ogwazisooka okuzimbibwa mu nsi? Omubaka sallallahu alaihi wasallam naga nti almasjidu lharam, muzikiti gwe Makka. awo kaaba weeri. Era kati bano bonna abajja okuviira ddala ku hatta bagamba ne Ibrahimu yennyini alayhi salam okujja okuzimba ng'ali ne Ismail, kwegamba omusingi gwali weguli bazimbanga ne gugwa, omusingi gwali gweguli. Era riwayati nyingi zigamba nti ne Adamu alayhi salam era naye yaguzimba. N'olwekyo gwe muzikiti ogwaseokera ddala obusinga obukadde. Kakati Abi Dharri n'abuuza omubaka sallallahu alaihi wasallam nti thumma ayi, guliwo gwaddako oluvannyuma lwogwo? Naga nti almasjidu al aqsa, omuzikiti gwawa ogwe twogerako ogwe Yerusalemu. Kakati Abu Dhari aga nti nemuga nti kam bainahuma, banga kyeri jawula okuva guno olugwazimbibwa na guno ne guzimbibwa. Omubaka namuga nti 40 sana, emyaka 4. Ogwe Makka gusinga kuguli emyaka 4 obukadde. Mukadde bwe gutyo? Mukadde. Kakati oli ayinza okumpuliriza, ayinza okugamba nti kakati obusiraamu bwajjayo oluvannyuma, abasiraamu bali baguyita batya omuzikiti? Ekyokuddamu kyangu nti bannabbi bonna Katonda bye yatuma enjigiriza yaabwe eriemu, kubanga source gye bajjako obubaka bwabwe eriemu. Era kyovulaba omubaka yagamba nti fe bannabbi tuli ba Luganda. Kwegamba bingi. Kakati n'olwekyo awo obusiraamu we buva okugamba nti gwali muzikiti, kubanga bannabbi bonna bannabbi basinzanga era basaalanga era bavunnamanga. Eyinza okuba nga eyawukanamu naye nga kubanga ekigambo masjid kiva mu sujud, owulidde, kiva mu kuvunnama ne wafuuka wakola ki? Ani nabbi kyaguzimba? Anti nkugambye nti Ibrahim okusinziira ku Quran yayogera kati nti Ibrahim yaguzimba. Nga etyo ogamba guli anti bannabbi bangi abajja baguzimba. Tegwazimbibwa muntu omu nga Madina nti gwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam olwo kugambye lwe yali agenda mu ggulu yaguyingiramu n'asaaliramu eraka 2. N'olwekyo si kintu ekitandika obutandise nti abasiraamu bakyesibako bwesibi. Ekyabwe, kubanga bannabbi bonna abakulembera ffe tubatwala nti bannabbi baffe. Ibrahim tumanyi nti Qur'an yamutugamba nti ye kitammwe ffe abakkiriza.
millatu abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimin. Qur'an ega nti era ffe mwe batuuma abasiraamu. Kakati oba wasomye mu Qur'an ebyo byonna mwebiri. Naye waliwo ekintu kimu nga tukyagenda mu maaso okulaga omukulu lwaki omusiraamu otyo omuzikiti ogwo gumukwatako. Kakati ojjukira nti obusiraamu emizikiti gyonna bwe gitwala nti gifaanagana gyenkana mu ddaala, kagubenga mutono gwa ssubi gusaaza abantu 10. Bwe tuba tutunulya status ya mizikiti kasite kibeera nti enniya y'abaana baguzimba bazimba muzikiti. Omuzikiti ogwo status yagwo eba yenkana n'omuzikiti omunene ogusaaza abantu 1,000. Enjawulo tewali mu kitiibwa. Era oli bw'alinnyirira ekitiibwa kyaguli omuzikiti olw'okuba gwa ssubi, nga bwe muvaayo okulwanirira guno ogw'abantu 1,000 era bwe mulwanirira na guli status y'emu. Naye emizikiti ate egisinga ku egyo giri 3, egisinga ku gisigadde gino gyonna gye tulabako giri egi 3: omuzikiti ogw'e Makka, ogw'e Madiina n'ogw'e Yerusaalemu. Gy'emizikiti emikulu mu Busiraamu era girina kubeera mu mikono gy'Abasiraamu. Kakati Trump pulezidenti wa Amerika ennaku ezo yalangirira nti Jerusalem mu Luwarabu kye tuyita Al-Quds. Mu Luwarabu bakiyita Quds. Kitegeeza ki? Al-Quds kitegeeza butukuvu. Yerusalem. Kakati Yerusalem lulimi ki? Ate Abayudaaya bakiyita Urushalim. Ne Jerusalem bazungu be bakiyita Jerusalem. Naye ng'ekitemo kitegeeza mu luzungu tekirina makulu. Tekirina makulu. Kakati Abayuda yaga nti alangiridde nti atongozza Qudus, Al-Qudus oba Jerusalem ng'ekibuga kya Isirayiri. Kakati era n'agamba nti bagenda kujjulula embase yaabwe eri mu Tel Aviv bagize mu Jerusalem oba mu Al-Quds. Kakati ekintu ekyo kyali kinene nnyo nnyo mu nsi yonna, si mu batali basiraamu bokka, wabula mu nsi yonna. In fact ekimu ku byanneewuunyisa kuba asinga okuvumirira ennyo pulezidenti wa North Korea. Kugamba abantu bonna bamutunulira bamutulira bongo omulalu oba Trump owa North Korea. Naye yavumirira nnyo nnyo ekintu ekyo. Kitegeeza nti yakola kiri amusinga ku bulalu. Kakati nekibeera nti ensi yonna yavumirira. Kakati waliwo ebintu bibiri bitera okugira n'abantu bangi wano balaba ddala batali basiraamu. Waliwo abalokole bawagira nnyo era basanyuka nnyo ku kintu ekyo. So nga Christians abalala ng'ozingiddemu ne paapa tebasanyuka n'akatono, kubanga Abayudaaya bwe banyigiriza tebanyigiriza basiraamu bokka mu kitundu ekyo. Apaana
tebakkiririza ddala. Mu nsi eyo mulimu n'Abakatoliki. Mwebali naye tebakkiririza ddala bintu bifo ebyo kubeera wansi wa Isirayiri. Tebakkiririza ddala kubanga n'ebifo byabwe ebitukuvu ebiri mu kifo ekyo babiyisa bubi bali byonna tebabyagalira ddala. Abayudaaya. Owulidde? Era bo banzikiriza ki? Abaki? Abayudaaya. Tujja kukituukako. Era mubaganye kati Trump we yalabye ng'ebintu bitabuse n'ayagala atume omumyuka we ajje mu kitundu ekyo. Naye bannaddiini sigamba basiraamu, bannaddiini mu kitundu ekyo okuva e Misiri papa wa Orthodox atwala Misiri ne Africa mubasoose okugaana nti sijja kumusisinkana y'omu kubo. Y'omu kubo baali baagala atuule ne bannaddiini. Agezeeko okubagira naye baaga nti sitwagala. N'abakulembeze gundi abagoberezi kambayita abagoberezi ba Kristo kubanga ye gundi gye bakola ki mu bitundu bya Palestine nabo baaganye ne baga nti tujja musisinkana. Therefore abantu abamu kati kiri ekya gundi ky'abalokole abasanyuse ennyo okusinga. Kati eddiini omanyi ziina ebintu byazo ebyenjawulo naye kati eddiini eno ey'ekirokole Bayudaaya be bagitandika era yo okyovula nga bali pro waliwo kye bayita Zionism. Era babayita Christian Zionists. Era obawule baga nti otyo kati Yesu anaatera okudda. Naye kakati al-gharibu ekisinga okwewuunyisa nti Abayudaaya ate bano abagoberezi ba Kristo abo Abayudaaya be bakkiririzaamu ennyo n'okubawagira n'okukola ki tebakkiriza Yesu. Era baga nti ono bo bano gwe basinza gwe bayita Jesus is an imposter. Wangi yayiikiriza abaga nti owaabwe tannaba kujja bakyalinda. Baga nti ono taliyo kati bikwataganira wa babeesibako bwesibi anti kakati oba bali batandikawo kintu kyabwe kuvuruga duniya anti si kakati ekyo simanyi bali bayinza era babasabira mu buli gundi naye nga baga nti Yesu mwana wa mukyala yalamanyi gye yamujja bwe batyo bagamba Abayudaaya. Yes, ekyo si kipya. So tekyewuunyisa kuba nti bali kumbiranye n'abagole ate ffe Abasiraamu abatayogera kibi kyonna ku Isa ate osangayo abalaba nti ate ffe tutali balungi. Kati endowooza eri mu bantu nti Abayudaaya bayigganya Abasiraamu ne batunulira Abasiraamu bokka kivaawo. Si kituufu. Awo tebagendangako mu bitundu ebyo. Bagendeyo balabe oba abatali Basiraamu the Christians abali e Lebanon oba mu Palestine mwennyini oba e Misiri balabo babawagira Isirayiri. Tebajagalira ddala. Tebagiwagira. Kwega bali Abawarabu bonna kubanga Abawarabu either abamusiraamu oba omugoberezi wa Kristo. Kitegeeza bonna tebakolagana n'Abayudaaya. Tebakolagana n'Abayudaaya. Muyinza okubaamu abamu ba individuals ne ba leaders. Naye ba leaders era bw'oba wakitunuulidde tebalina bantu baabwe. Waliwo ensi z'Abawarabu kati nga Jordan, Misiri ziina diplomatic gundi ties n'enankani biwanvu naye shuubu populace tebalina gavumenti zaabwe ku issue ezo ezifaanana bwe ziti. Kakati kanzireko kemabega era ku kintu ekimu
ekisinga okutawaanya. Kati Abayudaaya bagamba nti ekifo ekyo oba ensi eyo embadde ensi yaabwe okumala emyaka 3,000 eyo Israel okutuuka ku 4 ku 14 emyaka 3,000 ku 4 Abayudaaya ba claiming. Naye before them mu myaka egyo egisukka mu egyo mwalimu abantu baayo nga baki bayita Kanaaniyin, Canaans. Nakati gye bali Anti n'Abafirisuuti bw'oba wasoma Bayibuli byonna mu ebiri ate abo baaliyo before Canaans. Abafirisuuti baaliyo before the Jews. Abajue waabwe Anti Abaju bagendayo nga baga nti yensi ensuubize oba wagenze ng'odiscussingana ne bajja ne beebutamyawo. Anti kakati ebiseera biri Musa, Nabbi Musa alayhi salaam ye yabajja e Misiri oluvannyuma lw'okuyigganyizibwa ba Firaawo. Kakati kwegamba nti baava Misiri yewaabwe anti Musa gye yabajja naye nga si yewaabwe. Anti kakati abantu oluusi bajja nga batambula ne bava wano ne bagenda eno ne bava eno ne bagenda eno. Naye kakati ekyo teri asobola kukigaana nti Musa yabakola ki? Yabajja e Misiri n'abatwala yabateekaawo. Yabateekaawo. Naye kakati kyeŋŋamba nti already baasangayo abantu baayo. Waliwo abantu baayo ng'era Abawarabu. Abafirisuuti era baliwo nakati. Anti Abafirisuuti era be Palestine. Ova erinnya Palestine. Abafirisuuti be ba Palestine. Kakati waliwo abagira nga bagamba ne bajja ne bagamba nti Abasiraamu bajja eno oluvannyuma. Naye kati ffe tugamba nti bannabbi abaakulembera abaali awo baali Basiraamu. Ekyokubiri ku kino eky'Abawarabu n'Abayudaaya. Abawarabu be bannannyini bo be baasookawo okubeerawo. Abayudaaya tebanabakola ki? Be bannannyini kifo. Era Abayudaaya nkugambye ne bw'aba Netanyahu muwulira mu UN aga nti tubadde tuzimba ekibuga ekyo for the last 3,000 years. Naye 3,000 years kumpi nnyo. Ensiru yakatandika. Kati olina kye wayogedde wali nti Umar ajja radiyallahu anhu bamukwasa ekisumuluzo ayingira bamukkiriza okuyingira ekibuga ekyo ekitundu ekyo. Kati kyali ky'abaani? Kakati abaalimu kubanga awo tuba tulaba nti Obusiraamu otyo buyingirawo oluvannyuma lwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam amaze n'okufa. Anti kakati abaalimu by then they were Christians. Not Jews. Not Jews. Kakati Obusiraamu bwe bwajja abasinga obungi ku bo ne bayingira Obusiraamu. Era ne basigala nga be bannannyinimu. Be bannannyini kifo kubanga be babaddemu ate bayingidde eddiini eno. Era abatono abaasigalamu nga a small minority. Nakati mwebali ba Christians. Era n'Abasiraamu wonna we babadde babeereramu. Nga tebannabakomyawo Bayudaaya mu 1948. Bonna babadde babawangaliramu mu mirembe. Nga bawangala n'aba Christians. Yes. Nga tewali ntalo. Nga n'Abayudaaya abatonotono mwebali. Nga tebalina maanyi. Anti Abayudaaya olw'ebintu gundi ez'enjawulo, embeera ez'enjawulo bajja ne basaasaana ensi. Era kyobulaba nga abamu bakomawo bukomi oba baleeta buleesi. Naye nga abalala baali Russia, abalala baali luddawa, era nga ne bw'oba batunuulidde bw'otyo olaba nga ba Russia. Abayudaaya. Naye nga baga tulimu omusaayi gw'Ekiyudaaya. Nga kyebeetoololerako ekyo. Kyebeetoololerako era bangi obalaba ne bw'obatunuulira obalaba nga tebafaanana bantu baawo. Bangi bw'obalaba nga tebafaanagana bantu baawo. Emisaayi gyabwe
abamu kwega batute ki bava mu bifo byanjawulo kakati eyo nga tuvuddeyo tulabye ebyafaayo nti abawarabu be basooka mu kifo ekyo as a matter of fact lumu nali ntunuulira tvm kwezi ez'ebweru baali babuuza president Museveni ku Al Jazeera nti alina ebigambo byayogera awo Entebbe waliwo Netanyahu lwe yajjaawo nga bazze okujjukira muganda we olwo muganda we yafiira awo Entebbe sindowooza mwalimu temunnagira naye oke naffe twali by then twali tukyali bulenzi buto otyo kati eyo gyoga Victoria Entebbe Abapalestine waliwo gurupu ya Palestine yajja newamba ennyonyi ya Isirairi no nise okay yawamba ennyonyi ng'erimu Abayisirayiri nejja negisuulawo Entebbe naye Abayisirayiri basobola okujja ne bakola ki ne baginunula kuba ekisaawe baali bakimanyi bulungi be bakizimba naye bano abasirikale ba Amini mu kulwana balwana ne babaako ne bebatta kati omu ku bebattirawo yali muganda wa Netanyahu oyo ono ali prime minister wa Israeli kati kakati naye president yayajja n'ayogera ku byafaayo bya gundi ng'ayogera plainly n'alaga nti bw'asoma bayibuli asanga awo Abafirisuuti nga badda nnyo era Netanyahu ne kimuyisa bubi yasangira mu mazima kagamba kakali ono wa Al Jazeera yali amubuuza n'amuga nti wayogera ekintu n'onyiiza nankanibi taka nti sinze nawandika bwati bwe yayogera yaga nti ebyo bitabo byabwe sinze nabiwandiika byonna biva waabwe kakati kyengenderedde nti amazima gogamba Abayudaaya nti waffe si kituufu kali ate eyo bwe tuvaayo ne tujja ku zibayita qararati dawliya international resolutions eziva mu United Nations zonna ziraga nti ebitundu ebyo ng'ogyeko ekitundu kiri kye bawa Israeli mu 1948 nga bagitondawo 1948 ebirala byonna bye yawamba babibala nti ebirimu mu bumenyi bw'amateeka illegally era baziyita Israeli occupied territories ebitundu ebyawambibwa Isirairi lwampaka mu 1967 1967 waliwo olutalo olwaliwo kakati resolutions ez'ensi yonna ez'amawanga agali mu UN United Nations amawanga gonna mwegali ate si basiraamu si bonna nti basiraamu abasiraamu be batono be ba minority mu UN naye ensi yonna resolutions ezo yaziyisa nti ntuufu zirina okugobererwa kakati kino omukulembeze wa Amerika kye yakoze kimenya egundi amateeka ga UN ate nga UN erina mu Amerika yesiga ki nti owamaanyi akubisa gwokutte kakati Amerika y'amaanyi ekyo nakyo mwekiri naye waliwo bw'oba wagenze mu mpozi UN badde saagala genda UN epangisa ku kizimbe kye ekizimbe kya UN nga UN amawanga gegakuŋŋaanya sente ne bakizimba naye nga kiri ku ttaka lya Amerika mu New York kakati n'olwekyo ensonga lwaki ebyo birimu politics mungi naye nga ekimu ku byo nti ebintu bwe balaga opinion polls obuwagizi bwe buli wansi nnyo ku nsonga eyo ku bintu bingi kati
kati kino ye yakyogera mugundi mu campaigns nti ajja kikola era bano benkugambye bayita ba evangelists ne bamuwagira nnyo ne bamuwa ne ssente nnyo bamuwa obukadde ndoza 25 obwa dola obw'omuzindo obw'omulundi ogumu naye kakati kati beesi yaabwe alaba nti abamerika bamukyaye waliwo ebibiina mu amerika eyo ebiwagira ennyo abayudaaya kati yalowooza nti bw'akola kino abantu abamu ababadde bamukyaye bajja kuddamu bamukoleki bamwagale n'ebintu ebirala ebitamutambulira bulungi bingi abalala baagala kumussa mu kooti bagamba yakolagana ne Russia ne bayingira mu bululu bwa Amerika bingi bingi yayinza okuba nga yakikoze under stress and pressure ebyo tebibulamu naye kiri mu ngeri ya political okusinga okubeera nti yakikoze mu butuufu kubanga resolution za UN ate Amerika yennyini gwe nga bakuyisizaako resolution ya UN yesooka okusituka agamba nti oyo mumugire bwati ya UN yamuyisizaako gundi owulidde waliwo omukulembeze wano wa Sudan Abamerika be basinga okuga nti International Criminal Court yamugisaako ekiki emunoonya naye bo baagana tebali si bamemba mu International Criminal Court baagana okusayininga bamanyi nti bajja kuzza emisango babavunaane ne bagaana baga nti oyo gundi yamuyisizaako ekigundi kakati ebyo bingi otyo zulumu obulyabuza amaanyi buki bungi nolwekyo ebyo nabwe oba bigasse oba oli musiraamu oba si musiraamu olw'ebintu ebyenjawulo byenjogedde asobola okulaba nti waliwo obulyaza amaanyi era bamemba ba UN amawanga kwe gasinziiranga okugamba nti apaana bino bikyamu wadde nga si basiraamu kakati bwe tuddayo eno ewaffe eri gye twabadde tutandikiddeawo wakati mbadde nyingiddewo buyingizi kukolaki ebyafaayo then n'amateeka ag'ensi yonna nga bwegakoze eki bwegayimiridde bwe tuddayo eno ewaffe mu basiraamu nakugambye nti gwe muzikiti ogwokubiri ogwazimbibwa mu nsi ekirala obusiraamu bwatugamba nti muzikiti gyonna tewali gwina nkizo ku gunnaagwo okuggyako egyesatu kakati omuzikiti ogw'e Makka bw'ogusaaliramu esswala ebalibwamu esswala emitwalo 10 kati egundi bweziri ahadith ogw'e Madiina 10 oguno ogw'e Jerusalemu gwe twogerako 5 esswala emu kakati era emizikiti omubaka bwe yali atuyigiriza yatugamba nti tokkirizibwa kuva wano kugamba nti ngenze kukyalira muzikiti gwa gundi oba ngenze gusaaliramu ng'olowooza nti gulina enkizo ku muzikiti gw'omu kitundu kyammwe egikukkirizibwa gyokkoga nti ngenze papasile nsaalireko mu muzikiti gw'egindi olw'enkizo gye gulina gyegyesatu nga n'ogw'e Yerusalemu ogukoleza eki mweguli ekitegeeza abasiraamu balina right balina eddembe okunyiiga n'okunakuwala n'okukolima kubanga ekirala ekyo kyekibula ky'abasiraamu ekyasooka omubaka bwe yatumwa sallallahu alaihi wasallam n'aweebwa esswala tiyasooka kwolekera Makka kubanga ne bannabbi bali abakulemberayo gye bagiranga kyekyali ekibula owulidde kakati abasiraamu njagala mbategeeze nti balina omulimu munene kubanga wano ewaffe engeri simanyi tetujjumbira nnyo okugoberera era olaba nga tewaliwo kyamaanyi kikyose
naye nga eyo issue nene nnyo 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 era yesibye obukuubagano obusinga obungi awo kugundi mu kitundu ekyo. Yes, kati abayudaaya bagamba nti awe wali yeekaalu ya jjajjaabwe, nti we wali yeekaalu ya kabaka waabwe Solomoni oba Sulaimaani, bazzukulu ba Sulaimaani. Anti Sulaimaani yali mu baana ba Isirayiri bwebeera, naye gundi zonna ze bakoze, effort yonna gye bakoze bajja ne basima eyo wansi, baga nti awo we yali, naye bagezaako okusima wansi balabe oba waliyo ebintu byebakola ki byebasangayo biraga nti kwega bye boogera ku Sulaimaani, kuba ye yali kabaka, yali nabbi, fena tumumanyi nti yali nabbi, naye still era yali kabaka, byombi yabirina. Era for your information ebintu bingi ebimwogerwako mu bitabo ebirala ffe tetubikiririzaamu, bingi tetubikiririzaamu, ebyomwogerwako nti yali bino bingi ffe tetubikiriza kubanga fenga abasiraamu nabbi tabikola ebyo, bakkiriza nti yali nabbi, tetukkiriza nti ate nabbi asobola okubeera tetubikiririzaamu. Kati babagundi bagamba nti yali gundi, naye byonna ebyo banoonyereza ne basima ne bakola, tewali na kimu kye baali basanze. Ate instead bye basangayo bikakasa bino ate ebinyweza ba Palestine mu kifo ekyo, kubanga bw'obeera nga ogamba nti for example nti ekitundu bwe kiti kyalimu katugambe oba Abakiga, emyaka bwe giti emabega oba 1000, bw'osima bw'oti olina ebintu by'osobola okuzuula oba tuluzi ng'ezo biki nga n'olwaleero okyabiraba mu bantu abo babirina, n'okakasa nti kituufu ddala abantu bano kababe nga mu kiseera ekyo tebakyabeerawo, osobola obisinziirako noga nti wano wabeerawo Abakaramojja ng'osanze ebintu byabwe oba byanzi oba bintu ebikimwamu amazzi oba ebikola ki oba ebifumbirwamu, tebasangawo byabagundi, bebagobaganya. Kakati ekyo nakyo kwegamba nti bujulizi obukola ki obulaga nti obukakasa nti ekifo ekyo abasiraamu bakinamu omukono munene. Kati ekitegeeza ku musiraamu kitegeeza ki nti omusiraamu alina kukola ki ku ssaawa eyo? Kakati omusiraamu kyalina okukola ekisooka ekintu ekyo okukitegeeza abantu. Kati no kankubuulire mu bino bye tuzze tu discussing mu programs zaffe, twayogera ku kintu kya kwega ebintu abasiraamu bye bazze nga oluusi bavumirira ne bakyusa kwega abasiraamu ne babivaako. Kati eddawo ntwalinanga ekintu kya Mi'raj, okusoma Miraaji, nga abasiraamu bagenda mu mizikiti mu mwezi gwa Rajabu ng'ennaku z'omwezi 27 ne bababuulira ebyafaayo Nabbi sallallahu alaihi wasallam, olugendo olwo lwali lutya. Lwennasomye aya eri Allah ng'alwogerako subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Kakati ng'olugendo olwo balwanyumiza okuva Nabbi we yagira we yatandika avudde e Makka alinnya ensolo, Jibril amuleetedde ensolo bagiyita Buraq, agirinnye nga amaaso gaayo we gakoma bwetunula bweti amaaso gye gakoma bwetanula bweti olutwa we lugwa. Kakati era kyova olaba nti omubaka bwe yakomawo ng'avudde mu ggulu najja ayina owooluganda lw'omu gwe yategeezaako omukyala. Mukyala n'amugamba nti ya Rasulallah, nze sikubuusabuusa obuuga nti wabadde mu ggulu. Tetujja kusukkawo awo, tujja kubaagaliza ekiro ekirungi, katubasabe okwekumira ku Salam TV program
ekkubo ekomyawo kino kyolwaleero inshallah tuddemu omulundi omulala. Wassalamu alaikum warahmatullahi